abataka b'oku kyalo kino Sonde Kyobe Musa tusiima mwenna ffe ng'ekika buli omu ayina kyakoze okuva olunaku omugenzi omwana waffe yatufaako okuva mu legaagwawo ne mubeera wamu naffe mpaka olwaleero lwe tusiibudde muzzukulu wange mu nnyumba ye ey'olubeerera. Na bwe kityo akadde kano ke k'okulaga ani azze mu bigere bya mukwano gwammwe, muganda wammwe, omwana waffe, muzzukulu waffe Musa Kyobe. Azze mbigere bya Musa Kyobe ng'era bwe mulaba mwami w'amaanyi. Naye akulembedde omukolo guno nze Ssaalongo Namuletu Kabaale. Ssaalongo Namuletu Kabaale nga nva mu nnyumba ya Kabaale na Busanke Mawokota, nva mu Lujja Kabaale. Ssaalongo Namuletu nva mu Lunyiriri Kabaale nga ndi muzzukulu wa Ibrahim Kyasanku, ndi muzzukulu wa Sira Makeeji, ndi muzzukulu wa Serutega, ndi muzzukulu wa Kiwuli, ndi muzzukulu wa Namuletu, ndi muzzukulu wa Tomunkangulira musajja tagerera nzaalo e Butambala Ssenene. Ssaalongo Namuletu nva mu Mutuba gwa Kimogofu e Bwetyaba Butambala, essiga lya Kagwe e Bukagwe, oyo nno nga yantembeeta okuntuusa Kasolya Akaalwomwa. Jjajja Lwomwa n'antembeeta okuntuusa ewa Ssaabasajja Kabaka. Ndi musajja muganda neddira ndiga Akabbiro Mpologoma. Nyimiridde mu maaso gammwe wano okusumika oyo azze mbigere bya Kyobe Musa, abangi gwe mbadde mumanyi nga Kapeesa. Bamuleete. Anti azze mbigere nammwe mumulaba musajja w'amaanyi. Azze mbigere bya Kyobe Musa ye Bugo Godfrey. Bugo Godfrey ye mwana omulenzi owa Kyobe Musa gwatulekedde. Nga ye mulaba mwana muto alinako omukuza, nga omukuza ye Lujja James, oyo nga jjajja wa mwana ono. Jjajja omukuza yona ali maaso gammwe wano. Na bwe kityo kya buwangwa era kya nnono, munnaffe bw'amala okutuva ku maaso tukkiriza nti tuzzaawo amuddidde embigere olw'obutazaawesa munnaffe gwe tubadde tuwangaala naye. Omwana ono muto tukkirize omukuza mumukwasa ekifundikwa kino. Omwana bw'anaamala okukula ne yeetegerera
omukuza ajja kimuwanga ffe tumaze okukiwanga mu maaso gammwe wano. Okola ki? Nkukwasa ekifundikwa kino. Ekifundikwa kino lugoye lwaffe Luganda, teruliiko nnono, teruliiko muzizo gwonna. Kifundikwa kino kikulu nnyo oba otutta obuvunaanyizibwa obwoyo gw'oddidde embigere. Ku kifundikwa kino kiriko amatu abiri, okw'emmanga n'okw'engulu. Obanga muwulize ebingi ebigenda okukutomera, ebigambo bingi ebigenda okujja, byonna ojja kubiwulira naye osengejje, kubanga gw'oddidde embigere naye abadde muntu w'abantu ng'awulira ebibi n'ebirungi, naye olw'okuba abadde asengejja gy'emikwano gyonna egiri wano. Nkukwasa effumu lino, ffumu lyaffe ng'Abaganda. Bw'otunuulira effumu lino, ffumu liriko olulimi, obanga n'olulimi olulungi. Omuganda yenna aba n'olulimi olulungi, ng'era Musa Kyobe bw'abadde. Singa tabadde na lulimi lulungi, bano bonna tebandibadde wano. Bazze wano ku lwa Kyobe kubanga abadde yeeyisa bulungi gy'abadde awangaalira wamu ne mu kika kye. Effumu lino liriko omugongo. Obanga n'omugongo osalangawo ensonga ng'Omuganda, osalangawo ensonga ng'eyeddira endiga mu ebyo ebika 52 ku kimu ekika eky'endiga. Effumu lino lyekwasizza liriko obwogi. Obwogi obw'obuuyi buno obwa kkono n'obwa ddyo. Obwogi obw'oku mukono ogwa kkono bw'abaana bawala. Mu nnyumba eno mwezze mulimu abaana abawala. Obwogi buno tubuyita ganemeredde. Bw'alemererwa ajja wano gw'osala ensonga. Bw'ava ew'omwami we nga waliyo ebikalu bye, ajja wano ensonga gw'ozimala. N'osala ensonga n'obwenkanya n'addayo ng'ebibadde bimulemeredde obigonjodde. Effumu lino luno lunyago. Lunyago luno lwakwongera kunyaga mikwano nga gw'oddidde embigere. Abadde n'emikwano mu ggwanga wano Uganda wamu n'emitala w'amayanja. Naawe okolanga bw'otyo n'onyaga emikwano ng'oyongerako ekika ne kiggumira n'oluggya mw'oli. Effumu lino guno muwunda. Owundanga ensonga z'omu maka gano nga gw'oddidde embigere bw'abadde akola, amaka ne gabeera ga mpisa, ne gabeera n'emikwano ate era n'eddiini. Nkukwasa endeku eno. Mu nnyumba temuli kkubo. Ajja yenna aba mugenyi. Omugenyi abeera mugeyi. Ate era n'ennyumba gy'ozzeemu ya kika kya ndiga tuli bangi nnyo. Ajja yenna omuwa olwendo n'anywa. N'alema kuddayo njala, n'alema kuddayo nga munyonta, kubanga olugenda enjala terudda. Nkukwasa ensawo eno. Ensawo eno tugiyita kyafa kiinaki. Tekalira. Gw'oddidde embigere abadde mufunyi, abadde ne ssente,
abadde ayamba amaka gano, ayamba ekika kye wamu n'abamwetoolodde n'ekyalo kino. Kyafa kina kyeno nkwongeddemu ensimbi tekalira. Ensonga nga zino ng'ekyalo kifiiriddwako omuntu, kigwiriddako enjega ng'eno, oba ensonga za kika oba nsonga za bwakabaka, mwotoola n'ogenda kukola ku nsonga ezo. Ensawo eno gyekwasizza ennyumba eno gyozzeemu erimu emikwano, erimu abantu bangi, mwotoola n'okola emirimu gy'ensonga wamu n'egy'ekika kyo. Nkwagaliza mirembe, yagala ekika kyo, yagala eggwanga lyo, n'ekisinga byonna yagala Mukama Katonda. Muweereze n'eggwanga, muweereze n'amaanyi go gonna n'obulamu bwo bwonna. Mukama akukuume. Bakadde bange, kyabuwangwa era kya nnono bwe tussaako omusika abaako n'amubugiriza. Abugiriza bugo, asikidde kyobe, naye lwali wano ye Nabbosa Pros Wandiga, muzzukulu wa Luwomwa. Nabwe kityo mwanange nkukuutira okubugiriza munno. Buno buvunaanyizibwa. Kaakati okuze, twala obuvunaanyizibwa okuuma munno, okuuma enju eno n'ebigirimu byonna. Mwanange nkukwasa ekibbo kino. Ekibbo kino kirina entobo nga bw'okiraba. Naye bw'otyo maka gano tuulo kalire, beera n'entobo. Omukyala tabeera kireebereebe. Mukyala aggumira ewaka, n'akola ensonga za waka, n'akola ensonga z'omwami we zonna. Ekibbo kyekwasizza kino baakiruka bulungi, waggulu eno ne bakikomeka. Mwanange, okomekanga ensonga z'omu maka muno. Ensonga z'omu nju zibeera za mu nju, n'ez'ebweru zibeera za bweru, ez'omu nju tezifuluma. Mwanange, ekibbo kino baakiruka bulungi nnyo, kirimu ebika. Nabwe kityo mu nnyumba mwozze kika kya ndiga, kirimu ab'enjawulo, ab'ebika ebirala. Kukuutira okwagala abantu bonna b'osanze mu maka muno baagale nnyo n'okukkirawo. Nkukwasa akambe kano. Akambe kano mukulu tatuma. Akambe kano kakwasizza olime emmere. Bw'olima emmere ekakuyamba okukola emirimu gy'ennimiro, ate era n'okufumba emmere awaka. Gwe kukwasizza omwami wo n'atamwa njala n'abaana b'osikidde wano. Nkwagaliza mirembe, yagala ekika kyo, yagala eggwanga lyo n'ekisembayo byonna, yagala Mukama Katonda wo. Muweereze n'amaanyi go gonna n'obulamu bwo bwonna. Mukama akukuume. Bakadde bange, omukolo gwe tubaddeko gwa buwangwa, gwa nnono. Tuli wano nga tubalaga omusika addidde az'embigere bya Kyobe Musa, abangi gwe mbadde mumanyi nga Kapeesa. Nabwe kityo bakadde baffe abalyoyi b'emyoyo, tubakwasa abantu bano, ate mubongereko emikisa egy'eddiini.
Mukama abankuumire.